Ngabanansi ba Kenya bakyaliriddde okumanya ewangudde oba president. Waliwo abalwanyisi b'eddembe ly'obuntu abaddukidde mu kkooti ensukkulumu nga baagala eyimirize enteekateeka y'okulayiza Samuel William Ruto singa n'aba awangudde oba president. Gava e Kenya agategeeza nti abalwanyisi b'eddembe bano bagamba nti William Ruto ne musajja we Rigathi Gachagua ayolekedde okubeera omumyuka we singa ddala bawangula akalulu kano nti basaanidde kulayizibwa kuba pulezidenti olw'enneeyisa yaabwe embi. Kkooti ensukkulumu ekkiriza okuwulira okusaba kwa bano era mu kaseera katono nnyo egenda kulamula ku nsonga eyo. Wabula akakiiko ka Kenya ak'ebyokulonda kajjungulude omusango abano kagambye nti kkooti ensukkulumu terina buyinza busalawo oba omuntu anaalayizibwa oba nedda nga n'ebivudde mu kalulu tebinnaba kulangirirwa. Mu ngeri yemu ab'enkambi ya William Ruto mu mukago gwabwe ogwa Kenya Kwanza omusango guno bagujjungulude nga bagamba nti guliimu nsa ate n'ekirala nti abantu abo be bamu baali baawabaddamu omusango mu kkooti enkulu ogwagala okwefaananyizaako ne guno. Bannakenya na buli kati emitima gikyabeewanise nga balindirira ekinaava mu kalulu kano akabadde akakasa mmeeme. Wabula ssente w'akakiiko k'ebyokulonda Wafula Chebukati yabalaalikadda nti ye akyakolera mu budde bwakyabwegazaanyizaamu kubanga etteeka limukkiriza okulangirira ebivudde mu kalonda mu nnaku musanvu. Okulonda kuno kwaliyo ku lwakubiri olwa wiiki eno wabula nga tewannabaawo kabonero kalaga nti akakiiko k'ebyokulonda kanaalangirira mukadde kano. Mu kiseera kino okugatta obululu era kukyagendera ddala mu maaso. Ebyo nga bikyali bityo, minisita wa Kenya w'ebyenjigiriza George Magoha alangiridde nti amasomero g'e Kenya gaakuddamu okusomesa ku lunaku olwokuna so si ku bbalaza nga bwe baasooka okulangirira. Minisita agambye nti okugula amasomero bakwongezaayo olw'omulimu ogukyagenda mu maaso ogw'okubala obululu obwakubiddwa ku bwapulezidenti. Kinajjukirwa nti gavumenti ya Kenya yalagira amasomero gonna okuggalwa mu ggwanga eryo ku ntandikwa y'omwezi guno ng'ebula wiiki nnamba okulonda kubeewo. Okuvaawo ku litikka e Lubaga, abadyankoni 19 batikkiddwa ne bafuuka abasasiridooti era omusasi waffe Charles Kauma Masembe ali ku lutikka e Lubaga ategeeza nti enkuba etonnye wakati mu mikolo gino abazadde tebaligiwulidde n'akamu n'ak'eddagala olw'essanyu lye bavulubanye nga batabani baabwe batwala ekkula ery'obusasiridooti. Kauma tujja kumukutuusaako. Omulangira Sheikh Rukanga Kalifani Kakunguru abuulidde abatandikawo ebifo ng'emizikiti n'amasomero bulijjo okunywerera ku misingi kwe bagitandikirawo baleme kuwugulwa muyaga oguli mu nsi. Ono abadde Kyaggwe mu kuggulawo omuzikiti ku ssomero lya Lweru Secondary School mu disitulikiti y'e Buyukwe eryazimbibwa ku musingi ogw'Obusiraamu. Ono ategeeza nti ebiseera bingi weesanga nga abadda mu bigere by'abo abatandikawo amasomero ssaako okuzimba emizikiti bamaliriza baviiridde ddala ku mulamwa ne beekolera ebyabwe. Njagala okubasaba mwongere okubeera strict naddala ku kigambo ekya discipline oba empisa. Bwe mulaba abaana abamenya amateeka njagala okubasaba muleme kubattira poliisi kubanga omwana oyo ajja kuleeta ekizibu kigere nga kisaasaana mu ssomero lyonna. Mu ekyo ntegeeza nti waliwo emize gye tasobola kukkiriza kubeera mu masomero gaffe ng'ekyokulya ebisiyaga, kunywa enjaga n'okukola effujjo eryo. Bwe nga headmaster oba ne board bwe musanga abaana nga beeyisa mu ngeri bw'etyo nze mbasaba nti oba ofunye essimu kuva waani oba waani stand on your ground. Haji Hamza Sebunya ategeezezza nti bakyalina okusoomoozebwa olw'abazadde abamu obutafaayo ku nsoma y'abaana baabwe. Ambassador wa Uganda e Sudan Khartoum Dr. Yahya Rashid Semudu asoomoozezza abantu naddala abali mu ofiisi okukomya okulinnyirira n'okunyigiriza abalala nga beeyambisa obuyinza bwe balina. Agambye nti abakkiriza basaanidde okuyiga okwebaza Katonda olw'ebyengera by'abaabawadde
nga yenjigiza Uislamu entufu. Ebyengera Allah byaba kuwadde oyagala bikukuumire byolesenga ng'obyolesa mu ngeri ya kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala na kumutendereza. So si mu ngeri ya kweraga na kubeera nti nno weeragira kubalala n'okubayigiriza. Ebyo nga bikyali bityo, akulira abatabuliki mu Uganda Amir Umma Sheikh Yunus Kamoga agumbudde nnyo Abaisiraamu olw'obutakwatagana n'abakuutira bejjemu emitima egyegyeko. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru yabirina. Amiru Umma Sheikh Muhammad Yunus Kamuga okulabula Abaisiraamu bwati asinzidde mu maka g'abadde District Kadho wa Greater Masaka Sheikh Swaibu Ndugga ebisanje mu kibuga Masaka ebikumi n'ebikumi by'Abaisiraamu gye bikuŋŋaanidde okuwerekera omugenzi ono n'agamba nti mu kiseera kino nga bakadde baffe abakulu mu busiraamu Mungu abajjulula, Abaisiraamu basaana babeere bumu obusiraamu busobole okutambula n'okugenda mu maaso. Sheikh Muhammad Yunus Kamuga agamba nti essaawa etuuse Abaisiraamu wano mu Uganda bejjemu obukuku n'emitima egyekko ku basiraamu bannaabwe. Abasiraamu mwenna bwe muliwa abeetiibwa, mulaba tuli mu busiraamu obweyagaza amazima obulina ekitiibwa, mwamulaba busaana kwe titubeere bwe tuti nga bwe tuli, obatereezeemu ekifaananyi kirala kijjini ate balla batali kufiirwa tewekitereera. Bino birimu kwesiiriza neweerekereza ogamba alhamdulillahi rukantirite naye wetunaala nga tuli bwetu nga bwe tuva fizika nga bwe tusigala nga bwe tuli, wallahi tuli bubi, wallahi tuli bubi okusigala nga bwe tuli ngaobwe nitwagala kulaba bungi bw'otula n'olaba nga otudde ng'atudde ku manda. Mu kiseera kino Abaisiraamu bangi omuli ba District Kadhi ku ludda olw'ekibuli ne Kampala Mukadde n'Abaisiraamu abalala ssaako abakulembeze ku ludda olwa gavumenti eya wakati nga bakulembeddwamu RCC wa Masaka City n'abalala bakuŋŋaanye mu bungi wano ewa Sheikh Swaibu Ndugga ng'ono agenda kuziikibwa ku ssaawa kumi ez'olweggulo era Sheikh Hussein Seremba okuva e Mukoko bw'abadde abuulirira abakungubazi ategeeza nti buli kitonde ekiri ku nsi kuno kigenda za kukufa. Bwato Sheikh Hussein Seremba asabye Abaisiraamu okukola emirimu emirungi basange munyazi Mungu nga batuukiridde. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru wanebisanje mu kibuga Masaka. Ate okuvaako ku lutikke Rubaga abadyankoni 19 be batikkiddwa ne bafuuka basasinidoti kama Masembe yalina ebisingawo. Kapwenjukirira ekiro ky'enkuba kifuti mba wano kukekezi ya kutiko elekita tagadiza ili turingi nyo kuhangi wiru wana enkuwa ili mkutonya abasoso doti kumina muenda mamazo kakasiwanja abasoso doti elahu kakati ndi nomu kwa zate esikuwe ilingi jivalaga wa abasoso doti mita kireva nga nyonyola esanyo liarina tuliwa sanyo sunyo zetata wa Peter Clever Joseph Mugela Situmba Henry uloma na wafeo kutuka kukula lino eriyo bufaza era abasesedoti abafunye bufaza bali 19 abadyonko ni bali musambu enkuba etunya atina abantu bangi nnyonyo bannange mwe bali kutusabira era mutukwatizeko omwana waffe ayongere okufuna ekula erisingako wano. Bwatyo omuzadde wa Peter Kreva bwategeezezza nti naye sabasumba babadde akwasa abantu bano ekitabo ekitukuvu ate okwo kwoteeka ne kikompe okupaka kasanti dala bafusi basosodoti abategeezezza nti ebyo bagenda okuweereza balikkirizenga ate bye babalaga bye bakkirizaamu bye babalaga abantu balemenga kubeera bannanfusi. Kula kya Basaka Omasembe wano e Rubaga. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Musango okulemesa ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti okukola emirimu gyayo ngamu na mateeka George Musibwa nyonyola. Okulemesa ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti okunukola okunoonyereza obanga ine kusa ekipapula kyekusabye oba ekiwandiiko n'ogaano kiwaayo oba n'ogezaako okugirimba mu bugenderevu ng'ogiwa amawulire ag'obulimba mu bugenderevu oba n'ekuyita n'ogaana okujja okubuuza ebibuuzo bye baba kubuuza obuzizo omusango okusinziira ku tteeka eriteekawo ofiisi eyo era senga omusango guno gukusinga kooti ez'olukukaliga emyaka egiwera 3 oba okukuweesa engassi oba okulagira ebikolo byombi. Omumyuka w'omukubiriza olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Ahmed Rwasa
Wanja kideba na Uganda ne government ya wakati. Okuwa antita kuba msiga nsimbi ba na Uganda. Abe wadeo kutandi kila waba na Uganda emirimu. Owechiti wa Ahmed Rwansa. Abade mahago mgenzi kanon James Rutaya Dungu. Chapa ambalase we natete. Kumukulo gokwe ba zaka tondolo ula mbwe. Mochala we Mama Ruth Dungu Rutaya. Wamune mwala wabwe Victoria Nambatya Dungu. Abava mbula mbwe nse nonga kumukulo guno. Kwebala gide na basikaba abwe. Na Uganda benyini nyini entrepreneurship chintu si changu nenga bana Uganda benyini nyini tuba gama ntino edda chabelanga changu gabo tandike ulibira nebiroze nebyamuka neka kat technology ya yingiramu nole chiba na Uganda abatandisa makoliro tubadde tubakubiriza muongere nyato okuyiga mulabe ebirungi ebiri muki mukutandika makolero ago muleme galekerera kugama ntino nga ndisobola obwomu mukopa ideas okuzije bweru zezijjo kubayamba okutuka Agambye nti omugenzi kya pambalansi yakolera nnyo obwakaka bwa Buganda ekkanisa ya Uganda n'ekikaakye era nti abantu basaabasajja ab'engeri eno basaanidde okuwagirwa. Yayagala nnyo ekikaakye ate nga munaddiini kubanga yali kanoni mulamba. Ebigambo bingi ebyogeddwa naye ku nsonga zonna zonna ezisinga ze twogeddeko tukubiriza abantu bonna bonna batunulira abaana ba Ddungu nga Ddungu kubanga omuntu bw'ofa nova mu nsi bozala abaana nobera mu nsi abaana bobo bazadde babeera bakubalina bye bakwatako omwana omwayinza okufaanana ebigere mwana akufaanana face mwana akufaanana okugulu abaana b'omugenzi nga bakulembeddwamu omusika Paul Ssenkungu Ddungu ne James Ssembatya Ddungu beeyamye okulemberamu ekiti okulemberamu bannaabwe bazzeewo ekitiibwa kya kitaabwe n'okulaba nti kampuni y'omugenzi ekola kyapa mbalansi ezibawo bulambalamba. Omukolo gwetabiddwako Bishop Lwa ne Bishop Dunstan Busulwa ngattako Canon Henry Segawa omuwandiisi w'obulabirizi bw'ennamirembe. Ofisi ya RCC w'ekibuga Jinja eriko obuyambi bwekwasiza abatuuze b'e Masese mu Jinja Southern Division abajjirwa amaka gaabwe gye buvuddeko. Etwedi baweredwa mubadde mu obuwunga omuceere n'ebijanjaalo okugattako ssente enkalu ng'omukolo gubadde ku ofiisi ye mu kibuga Jinja. RCC Nankunda n'agamba nti obuyambi yabusaka mu mikwano gye. Akubiriza abazira kisabalana naddala ababaka ba Paalamenti abava e Busoga okudduukirira abantu bano abatalina bibege kaluba kubanga omuliro gwasaanyawo ebyayo byonna. Nina memba wabu wa Paalamenti tubegere babukwatirako ate tukola report igene mu ofisi ya president wa minister wafe minister w'ensonga ziba president madamu Babaranda ate omukuru madamu Babaranda aisobola kutukiriza president ati naba members of parliament bagenda kukola report bajwali wa prime minister nafe tugenda kuteka yendara abantu bando bayambi bwirwa kuba tubana wakusola ekikulu nyo bayina kufuna emyo amabati bayina kufuna emiti bayina kufuna bikoze sibwa bayizimbe enyumba je babera mvuzi ekikulu nyo okusola ekikulu nyo ebyemere tugenda kutwaza mpola mpola. Sente wa Masese wan Luguma Sinani asime nyo ala diso yo kubasakira na asaba na bakulu mchibuga Jinja badukida abantu wana batali na yamba. Ifu tukayende la lobu yambi omu amani awalela na abatu uzi bano boli kubo nolu alero kuba na abalo uzi abencho olwa hido tuja kulonda era ni bano betu hido kusaba mwabululu. Bana anga abatu uzi nsaba tufalo hui kakambo tuwa irena kwa itano dhiti detu maze nga tusula kulia. Banda fea gisa wazino kanga umbe mbe mbufunze. Nga bannansi ba Kenya bakyalindirira okumanya eyawangudde obwa president waliwo abalwanyisi b'eddembe ly'obuntu abaddukidde mu kkooti ensukkulumu nga baagala emirize enteekateeka y'okulayiza William Ruto singa n'abawangudde obwa president. Omulangira Califan Kakungulu abuuliridde abatandikawo ebifo ebigasiza awamu abantu gamba nga emizikiti n'amasomero bulijjo okunywerera ku misingi kwe babitandikirawo baleme okuwugulwa omuyaga gw'ensi. Mu ntikko e Lubaga abadyankoni abawerera ddala 19 batikiddwa kakano basasiridde oti era libadde essanyu ssanga batikirwa. Omumyuka w'omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda w'ekitiibwa Ahmed Rwasa awanjagidde bannayuganda ne gavumenti ya wakati okuwantirako bamusiga nsimbi abeewaddeyo okutandikirawo bannayuganda emirimu. Gemawulire ag'essaawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.